Thank you very much. Tamale Mirundi Bakabye Banamwandu. Banange tuise mu wangu. Korobudi. Banamwandu. Banamwandu Tamale Mirundi. Nabo bamaze okusaka Ebimuli. Baganda b'omugenzi. Baganda b'omugenzi Tamale Mirundi. Baganda bene banyina wanguye. Baganda b'omugenzi. Baganda b'omugenzi basomo wanguyeko. Sali, Baganda b'omugenzi abamaze Mwami Sali. Mwami Sali n'omukyala. Mwami Sali n'omukyala. Mwami Sali n'omukyala. When I could find real happiness on the street, Abasukulu across the bridge, with no more sorrow, across the bridge, Abasukulu there is no more time, the sun will shine across the river. Abasukulu nga ne basenga bwe muteekateeka basenga bwe mudda ku bazzukulu basenga ne bakojja basenga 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 the most precious place ever known to man. Across the kale waliwo abalala bawoleza ebimuli byabwe. Kapiteni Mike Mukula yawoleza ekimuli. Ayigigi Letikanya naye nawoleza ekimuli. Clerk of Parliament naye nawoleza ekimuli. Kati kutabara sebukwije ngendezange tuleme kompitinga nnyo. Just in the background so that we can move forward. RDCs nga bakulebera mu Hassan Kasibanje. RDCs mwangweko. The rain wants to beat me. I don't want to beat it. Office ya Minister w'eby'ettaka, so the Minister of State for Lands. Nayo yabadde n'ekimuli tukyanguye. Human Resource Department, the Office of the President. Human Resource Department, Office of the President. This is mulinde kubanda mwe babo batuuka butuusi. Akulira RDC Bakyala Mbabazi ategera yewe wakiso kumpi ne Kiteezi ne Edward Sekabanja oyita RDC akyajjukira kale tewali muzibu. RDCs nga bakulebeddwa mukama waabwe be bataddeko ekimuli. Kale tugenda olwo Maama Amelia Kyambadde. Maama Amelia Kyambadde. Amelia
n'abamiria kyambadde mukwano gwa mirundi ennyo eyamusomeseza abaana tweyanziza nnyo. The head of public service Madam Lucy Nachobe. Mama Lucy Nachobe. Mama Lucy Nachobe tweyanze kwebale nnyo balinde kitala. Ekimuli kya General Muhoozi Kainerugaba President wa PLU kigenda kusibwako timu ya PLU ng'ekulembeddwamu Michael Wagira Toyota. Timu ya PLU ekimuli ekya General Muhoozi Kainerugaba sagala kubanyiiza naye ng'Ekampala bagamba the next president n'emirundi wabadde agwa. Frank Kashumba balamba Lugahara Mike Toyota ne Wagira be bakitaddeko okulwa PLU. Department of Administration and Transport Logistics, Department of Transport and Logistics, Bakabye Kookie Robert Mukisha Kookie Nansana na Mugongo Kookie Nansana munywanyi wa Tamale Mirundi badendo dokula kuchipi matoko ate majina okubayo taliyo Yamaha Center tugero kwebaza ba Yamaha Center ndeba Yamaha Center. Okay. Kookie wabamaliza Joyster family aba Joyster twanguyeko tuyita mu bwangu tungolemu Joyster family aba Joyster bajja kali mu Kampala eyo waliwo ebyokulya byonna embizi n'omwenge byonna bwe biri sisiwayiriza oyogedde amazima. Yasagala gamba Bakabye ba Mirundi nti Mirundi abadde Era omugenzi abadde mu kiiso badisa embizibu tebiriimu. Joyster family bagambe balina mulimu kale naye ng'oyo mukwano gwa Mirundi nnyo buli lunaku yaba teeka okumanyi abeera. Management ya Top Radio ne Pastor Jackson Senyonga. Impact FM ne Dream TV. Impact FM ne Dream TV. Impact FM ne Dream TV. Mane team no stress boyetegeka mwambuyeko. Team no stress. Team no stress. Bakabye bannange Bakabye bamaze. Okay, Bakabye bamaze. Yamaha Center mumaliriza. Yamaha Center is done. Department of Litigation. Department of Litigation. Department of Litigation. Wanguyeko nga ne Law Society nayo bwejja. Uganda Law Society tuyita mu bwangu basebo. Uganda Law Society Uganda Law Society Omuko Kajubi Jonathan Omuko Jonathan Kajubi Basebo ne banyabo olw'obudde ebimuli bikyali bingi ddala nenjagala kukomaawo. Tujja kubisoma mpola mpola nsaba kapulani byakomaawo. Weebale nnyo weebalire ddala
nsaba kwaniriza Mulangira Nakibinge wa Front Page Hotel wali ezana era nga wa family eno wamu ne Haji Kigundu